Aliku nala promosoli zindoza chigena maso chidaba Banobamvumulo Emu Nekwata Lifu naba gamba mwa onti na yeneda neboja Blue Corner Musaja muwamvu na ye baba Bamunonya 1-2 na ye chaganye Ono taja kusovola Ha One, two. Tina kuata, bucha alin, two. Obunage mbukuba. Obumbukuba. Mu na atalantuka. Omuyaya mukubi ya mu na atalantuka na imu na ya ganyo kugwa. Ke osi nyangwa kayaye kajivamu. Emu biri, satu. Miss emu ne kuata. Aliku nala. Berango sharinga itamuno sharinga subscribe amugambye nkulaba buli wolaga kano kraja malako mubiri miss nebekwata lifali abage mwete nkugambye kiriyo gwali kumukutu olaba otya bigwera wa ne round tenagwa kona eba aba Laundi esoka bwetambude. Laundi esoka bwetambude. Neye wobanga oli kunala live.
Gola bachichi. Hehe. Bonge demu kuchirungo. Bonge demu kuchirungo. Laundi ya soka. Bwetu wegenze. Tuwagala kulaba laundi ya yokubiri. Bigwera wa. Buli omu kochi wa mubulira. Kuba wano mutwe. Anti nawe na gambi. Yezu sagambi ya kutaka kumumbirizi. Tianti kaina. Kasiba nyo na kuwa guru. Ntika kuba ulubuto kasumulule. Hehehe. Mama nyavo. Kakati enzanye 15 wezina gwera yongolo waza tuli kuchi. Eh? Kati bubato na gamba muno kuja. Kushia linga. Mugamba gendela ivo. Genda ku Facebook yo. Teka muna la promotions. Ugenda kubango viraba ibikonde buterevu. Laundi yokubiri bwetyo ejiddwako akawuwo. Laundi yokubiri ejiddwako akawuwo. Kakati tunulira ogenda kwawula emu nekwata. Emu ekute gwali eyo simanyicho chiro oliko gwatana bagenda kumukutu. Bo batoli kumukutu simanyicho oliko. Miss kano kasala. Kasala na kafundiza kumiguwane kamu yoja emu biri. Miss kasala ne kako wajaye emu biri. Emu. Miss. Emu. Zembale kute mutwe. Kagala pakati na eva aba. Muyaye muwamvu tekamu sobola. Obaka na mkubake o. Tetuma nje binagwera. Tetuma nje binagwera. Tunulire ngumi. Tekagenda kavubuka kampi na ye baba. Kalina muko. Kalina muko. Kagala kunonya ke ona yesi manyo baka najifuna. Oh, kaboja tetuka. Kaboja tetuka. Emu. Emu. Nekamukwata. Nekamukwata. Kagameza toja kunzita. Akakubye emu baba. Kamukute bigere. Kamukute nekamuboja. Kamueba semu. Kagani zetoja kunzita. Ke oe ganye. Neta. Echa mere menya chenjini. Tuli mchige chiganda chikamukute. Kagambia neta semo. Chige chiganda chikamukute. Kamusitude mubange echa mere menya. Gwari yeyo sima nyicho oliko. Bazebo na mama Jakarta. Akafunze miguwane kajisala. Kasala. Kakute cha meremenya. Agambi ya zetonzi tila miguwa. Akute chigo. Yayize chigo chenjini. Kakati tunuli la gwalie yu alaba. Gwolaba nze nkuweleza. Mbili. Miss. Mbili nazivamu. Nekamuboja. Kagambe nze tonzi ya miguanja kukwata. Kaizo bukodio. Kakwata bukwasi nekakuba yemu. Kakwata nekakuba yemu. Mvubu kamu wamvu na yeba aba. Mukubi. Akuba. Beba na beba gante mukubi. Mubiri satu miss. Nekakwasa. Laundi ya yokubiri. Bwete bwegenze. Laundi ya yokubiri. Bwete bwetambude. Gwe aliyeyo alaba. Tunulira nyo engumi eno. Gwo gendo okuba omusazo mukulu. Nganawo gamanti yes. Ono ya singa. Yes. Abana baline bitone. Abana bakuba. Abana bakubi. Baline bitone kocha. Yogera muno omuzanyi wa muga mati. Nagambi okuba wano waguru. Na yegwe chiche chikubisa wansi. Oliamubuli na ntisagambi kwata cha meremenya.
amukute kiri kyennyini ekyaffe ekiganda. Engumi wekusukako oba toyina kyakkola, oyina okwetaasa. Twakazannya laundi bbiri, tuyingidde laundi eyokusatu, tuyingidde laundi eyokusatu. Leefu akyayogera n'abantu beabazannyi, agambye nti nedda owange tebamukuba nnyo, ayogera ne bakoochi. N'agenda ewa saidi eno kiri kitya nti abatandike bagende maaso. N'agamba kale busembere mwebongeko mutandike box. Mubiri miss anonya ke ona ye chaganye, anonya na ye chaganye, anonye ganye. Mubiri satu nya ne kamuwa ne gana. Omuyaya azivamu alimu achamukuba anonya pakati enzito na ye chaganye. Mubiri satu kamuwa pakati ne gana. Miss kamwagala moyo olacha meremenya kala byenti tekaja musobola kaga amanja kuyola ayagala kakubira wasi labalifali bankuba akulichi ayagala pakati eya mu blue corner muvubuka simu angu ali mu blue muvubuka simu angu kusinga kuwa braka akube emu na yingi ekwata ya mugaso anojola bakuba kunojola munojozi mubiri satu ne ekwata ne kakuba misi na ajivamu kaboja owabulu muzibu mubiri ne kamukwata kamusalida amagezi lifali age mwete sagala kwekwata ngambye ngumi kuba mubiri ne kamuwamu naye byagadi tebikola tokuba ku gadi oli ayagala ke ona ye kyaganye bekute amugamba nta vamu boxi kakubye misi ne kamukwata kabiyize tekamuwa time kayizo kusala kayizo kusala akavubuka babadde bakata wekakwatidde ekyameremenya ng'ebigambo si birungi naye we twogerere essaawa eno eŋŋumi egenda maaso mubiri satu mubiri n'agaana ayagala kafunza kamukute ekyameremenya kamukute kagambye tojja kunsuula gwalye yalaba live. Agambye so nze tojja kunzita nga ndaba tojja kunzita batutwaliddemu liifali bamutwaliddemu bamugambye nedda ssebo toddamu kukwata kyameremenya tobimanyi tomanyi kuba ŋŋumi liifali nze bwona oddamu kuwoneza gye emirundi ebiri okitegedde kakati nanti box mulumbe abange bulukona siwa muzannyo laundi bwetyo bwegenze laundi eyokusatu mbwetyo bwegenze naye gwe ali ku layivu olaba ani akyakira naye omuvubuka owabbulu ayina engeri gy'aswama n'alyoka amuwa mubiri kooki amugamba nkugambye kakubirewo okazikizi mubiri satu kakuba okazikizi lifali atwala lupapula eri bajaji kasumulule wansi bwolaba kasiba lifali omutendesi kooki owa brukona ali mu kwogera n'omuzannyi we amugamba nti neda sebo kakube wansi wano kasumulule okakube waggulu n'oli bamugamba nti bwolaba akutta mukwate ekyameremenya. Laundi eyokuna amugambye ddayo olindako musoke mujje
mwebonge ko mwachitegeda bino sibya kufira uo mwachitegeda kale gena mublu kona nawe tandika uyo abatade rifali ngumi kungumi emu nekwata kakuboja katontono emu nekwata kakuboja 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 emu nekwata emu bidi miss emu bidi kagala mufundiriza kazivudemu azivudemu agambia ntiche chiricho naja kakuba tuba tutambula na ye eno laundi si ya kuzanya owa bulukona akaboja boja na kachaganye kagala mufundiriza na yeka wa ayagala kakubake o na ye ganyo kwata ayagala kapakira kapakire kavudemu na kuka gezi kamukute kagambia nti olimba nja kwata koketa sa oja kulira lifali abagambye temukwata na yengo wabulukona ali mu lukubi natagala natagala eyo natagala omuyaya amusaze musaze panchi natagala oja kuulira bachi ali baba zituja mubiri mune kwata KO mungumi muno zichabuze na yera bikera egenda kulabika esawo yone yizo kulabika KO owabulukona yefude chitalo alabika mukubi wetuogerera ono yekwata amugambye muteba kusabike ono mwana agadinga bichono agadinga chono gadi chizino kagala pakati na inga kayampimpi kagala musumulula na ya ngadinge chaganye achakuba 1-2 kacha mubuze kamulemeddemu na akatana akalebeza owa blue corner alimo olujogerezo koka kuata bukuwa sikagante sija bisobola ayagala kakuba nyondo ne kakirira kutaka KO ajinonyeza KO na ajifuna owa blue corner wetuogerera nga KO ekute bamubalira batuse kunya tano mukaga musambu bamubuzo kyasobola onoddayo lifali agambye nedda bikome wano bagambe bikome wano oh my god omwana amutikude KO emu akiriza ise coach we agambe baje bansitule sisobola kuyimuka mubinzije mubino oh bamugambe yimuka we walirize ono sobola nzirawo azewo mama biganye eyo yengumi je bayite ekintabuli akutabula n'ogamba ndi rudda wa bajaji bagambe mu mukulule obata sobola avewo oh my god Techikirizika tenga chitufu. Ho. Keni duchia muzichia koze baba ataliono. Owomu mayuni. Techikirizika neyenga chitufu. Owedo muyaya mubala KO. Amazina ajikuwasa emu nakirira nala ninga mpaka kutaka bajaji bonna betegereza Seguya bebajja mubaraka atenga bajja ne Richard ntasala nayenga engumi eri wakati wa Miro Ronald ne Kenny Luchamuzi baba
Aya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 y
kunara ali kulaivu mubuza coach wo kozeseza chi bukugobo bwena kugamba obo bwena kugamba kukozesa tulindirira ensala yabajaji naye nga kyo kyamaze okuzuuka nawe mwenyini yali ku live biraba ndoza ne batakugamba wangu degwe mwenyini omaze okulonda wa amaze okuwangula nga we nkugambye nti oli kunala gwe subscribinga sharinga muno mukubire simu yonna mugambe bwabatali kwa obligato genda ku simu yo genda ku Facebook yo teka mu nara promotions lifali esawa yonna wanika bamubuza na yegwe ebigenda maso biraba nti embiraba agama nti embiraba ne simanyi nti abiraba ayinza okulaba ebya bulu tuliku mukulangirira laundi eno wakati wa Miro Leonard ne Ken Luchamuzi Miro Leonard ye muwanguzi